Essaawa zonna ye mpa akayimba akayingiza Grace. Tusobola okuyimirira ffenna. Azoniti bamwebye wooli osobola okudda eno mu bayimbi banno kubanga nti bwe mwakola oluyimba olwo. Sanyusa okulaba. Kitalo nnyo. Oyo ye Grace ebadde ettaala ya Mukono, omuyimbi waffe gwe tutobye naye siimu. Tubaaniriza ne banna abakoze omulimu ogwo. Abayimbi ba Mukono, abayimbi ba Mukono, Mukono, oyo ye mwana wammwe Mukama gwe yayise. Siimu mukulimeeyo okulola Grace mu miranga egy'ekitalo, omuyimbi gwe tubadde tugenda tufunye nga Mukono. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekya muganda waffe ono. Kitalo nnyo, kitalo ddala, mikwano gyange. Abayimbi banange, muteeke ebbali, muteeke ebbali, muteeke ebbali wano wakati, mulekewo eddiiro wakati, mulekewo eddiiro wakati, mulekewo eddiiro wakati, mulekewo eddiiro wakati. Funeral service ekitundu. Kitalo nnyo, kitalo eky'omwana waffe. Twagabye dda amasiga mugatugwa mu ggwanga. Akayimba ku Kafeero yakayimba, olwaleero bakuse ku Grace. Twagala okwebaza abawuka abakoze ku nsonga eno. Nagenda maaso. Mubajjayo mufo, mujja kuddayo mu bifo byammwe tubabulire enteekateeka bwegenda okuba. Bwe bajjayo omufu ono nadda wansi wano, nja kubasaba buli omu addeyo mu kifo kye, tubabulire pulogulaamu ate bwegenda okutambula. Temusembera nnyo, temusembera nnyo, kitono ddala, naye kitalo nnyo, mikwano gyange. DJ, kendeezaamu katonotono. DJ, ojja kukendeezaamu akatonotono awo. Bassebo, musembereko emabega katono. Omuntu ono tugenda kumala, tugenda kumukku. Njagala entebe ya wano ng'erabika. Omuwanika wange waali wano. Bannange, ebina ebikyatwetaaza bingi wano. Mugguleewo, waliwo emmeeza eyo tujagala. Emmeeza eri mabega awo, waliwo omukyala atuddewo. Muyinza n'okuddayo mu bifo. Tugenda kubayisa funeral service emale okulongoosa wano, then tubayite. Mugenda kujja mulabe Grace. Soke mweyongere emabega, mudde mu tent. Mbeegayiridde, muteeke emabega katono katono, muteeke. Grace mugenda mulaba, tugenda kuggulawo, tugenda kumuggulawo mube nga mumulaba. Mbeegayiridde, muteeke emabega. Pulogulamu yonna tugenda gibawa ey'okuziika bweri na biki bwe tugenda okuba, ate n'okumulaba mugenda. Ekyatuteesezza wano, ekyatuteesezza wano, musobole okulaba omwana wammwe gwe tubadde tugenze tutambula naye, ate Mukama bw'amututte. Bano be babadde bazze mu kifo ky'Akafeero, kubanga b'emukono tulina Akafeero n'abala n'abala. Aizoniti, tukusaasidde olwa mukwano gwo olwayiye oluyimba lwammwe. Naye byonna tujja byogera era ojja kubimanya. N'olwensonga eyo tugumiikirize ino service emale okukola ekintu kino. Tudde emabega, tudde emabega, tudde emabega. Bagenda kubayita nga tudde emabega, muyinza okutuula mu ntebe eyo mpola mpola bamale okutegeka wano. Buli omu ayagala okulaba ku Grace. Kyensuubira nti naffe twakirowoozezaako nakabanga tetugenda genda wataataka ffe ng'abayimbi ba Mukono katutegeke wano okusaba garden. Ekyatutegeseza ensonga nti tugenda kumulaba awagazi. So mikwano gyange, tugumiikirize, Grace tugenda kulaba. Twagala kwebaza Mukama yamusobosezza abwabadde atuuse. Pulogulaamu y'okuziika tugenda kuba tugyogera lumu. Abayimbi munone obutebe ku mmotoka tuli bubuze. Omuyimbi yenna bwoli genda ogyeko obutebe buli. Omuyimbi yenna yaliko obutebe buteekeko. Bannange, muve tubawe obutebe, mweyongereko era obutebe ng'ate tukwasaganya. Abayimbi abaliwo munone obutebe buli. Bannaye, tukolera wamu. Mwana bagambye leka kubeera eyo osirike. Omuyimbi ali wano nera obutebe, gende tubuseeyo bantu bano batuuleko. Ate byamukula bikingira entabo ekitawanganya nanga yali amabanja ebirinjogerwako awatali kuwula bwekyo nenewunika nembanga mukyawo. Kakati bannange, yalinjulira ndibanzibidde. Tujja bwe bateekawo mayiti wano, tugenda kufuna engeri gyetugenda okwetoololamu buli omu amulabeko Grace. Bwe baŋŋambye bwe bati. Bannange, munnebe mabega tuteekewo tuka abayimbi ba Mukono okubanga naabwe bamufuna, kubanga no Grace bwe tukubye emyaka mu kuyimba eri wansi. Tujja bannyonnyola gye tuvudde, mukiraba. Tujja bannyonnyola omwana ono abadde asula ku kyalo kya chairman ono mumumanyi ng'ono yamulera, chairman w'eŋŋandu. Tujja byogera nkola. N'olwensonga eyo, mikwano gyange, amaziga gatuyiseemu dde. Ebyabadde byonna tugenda binyuma. Abasajja, omwana ono yagudde atya kabenje, aboogezi ab'ekitiibwa tujja Aizon Tiwaali bwe bayimba oluyimba lwabwe, mugenda n'abayimbi abalala bangi.